the opinion that the Bannayuganda bangi tebajumbidde kweterekera sente olw'emisoso egy'enjawulo egibalemesa ssaako obuzibu mu kufuna sente ze beeterekera mu kiseera we baba bazaagalidde wabula wazzeewo essuubi oluvannyuma lw'ekitongole ky'ekitabu ky'abakozi ekya National Social Security Fund NSSF okutegeeza nga we bongeza amagoba ku nsimbi eri abatereka nakyo okuva ku bitondo 11.23/10 okutuukira ddala ku bitundu 15 n'ekigendererwa eky'okutumbula ebyenfuna by'eggwanga ja kuwa milioni emu n'ekituba mitwalo kumi n'eta bw'oba olinayo emitwalo 10 mu NSSF tujja kwongerako emitwalo 10 n'ekitundu kyekyo kitegeeza sente nyingi. Minisita omubeezi owa guno Nagole mu minisitule y'ebyensimbi Gabriel Ajedra ategeeza nti kino kyakwongera okusikiriza abantu okweterekera ensimbi ez'obukadde bwabwe. Agamba nti abantu abaterekera obukadde bwabwe bagenze beeyongera mu myaka esatu egiyise era n'asiima abakulira ekitongole kino olw'enkyukakyuka ezituukiddwako. But I think that has largely been sorted out. Now people now have the confidence to be able to invest that. As you can see, in less than 3 years, the number of members has gone up from 500 million to 2.2 million. That is almost more than 4 times. Kati ekiruubirirwa kyabwe kyakuweza abantu obukadde 5 abatereka nabo okuva kwabwe obukadde 2 bwe balina mu kiseera kino. Patrick Byabakama nga ye ssentebe w'olukiiko olufuzi lwa NSSF annyonnyodde nti buli mwaka basaasaanya 360,000 mu kusasula abateresi. Agamba bakyalina okusoomoozebwa kwe bayitamu naddala okw'amateeka agagobererwa mu kujjayo n'okutereka ssente ng'abamu baagala emyaka gikyusibwe okuva kwa 5-5 okudda ku 4-5. Kakati tuwagala kutusa muteka abatuuse ku myaka nga 4-5 basobole kujjayo ku busente bwabwe nga bakyali balamu bakukozeseeko obalyeko obaokola ng'olya balyeko kwe beeyagale ku sente zaabwe kulea leba tuenjoy their leba. Ayogedde ne ku kizimbe kya Pension Tower kyagamba nti kyakwongera ku nnyingiza yaabwe nga kibalirirwamu obuwumbi obusukka mu 2,000 era nti kyakuddamu okuzimbibwa essaawa yonna n'asaba abantu okubeera ekitundu ku mulimu guno. Emyaka 2-3 ejja kiyimirire ate kigenda kuyimirira. Tufunye twateeka mu advati mu mawulire twagala ayina amaanyi ayina bisaanyizo bino n'ebisaanyizo bino ajja zimbe tetwagala wa briefcase ajje kuzimba Pension Tower. Darius Muhwesi nga memba mu NSSF ategeezezza ng'ensimbi ez'amagoba 15% ku buli 10 bwe zigenda okubisaamu ensimbi ze batereka. Wengenda okubira mu NSSF oba kufuna sente zange nja kuba mugaga nnyo. Agamba amagoba agabaweereddwa ne banka tesobola kugagaba. Dambatadeo ne Rebecca Chobutungi bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.